Oluvannyuma amawulire lwe gaafuluma nga gategeeza ng'abakiise mu palamenti bwe balina ettu ery'obukadde 20 lye bateeseteese okwegabira, bannansi bangi basigadde bakukkuluma. Ensimbi zino ababaka bagamba nti zaakukozesebwa mu kwongera amaanyi mu kaweefube w'okusomesa abalonzi baabwe ku kirwadde kya COVID-19. Bantu mmwe mulina omululu era ensi ejja sigala nga ebaleetera obubizi ku palamenti bantu mmwe. Beekoledde ebyabwe, bagamba batulwanirira, naye mulimu n'abamu bajja nga baavu, kati balina makalina, balina mmotoka. Abagoba ba bodaboda bangi bagamba nti tebalabawo nsonga babaka gye bagenda kuggusa etanagusibwa nga kye kibaleetera ennyiike. Tuli wano tulajana yadde akawunga tekannatutuukako, mwe essaawa eno mwegabanyiza miliyoni abiri abiri. Muyite komiti y'ebyensimbi eyo, muddemu muyise ne pulezidenti mumuyisizeeyo miliyoni nga 50, kuba tulabye pulezidenti emirundi mingi ng'asomesa, mwe mwasabye nammwe zakusomesa. Miliyoni 20 bwe banaaba zimpadde nga bwe nakikola mu tugikwatako ssente nja kukola ki? Nja kuzizaayo. Nabwekityo bano batiisatiisizza okugumba mu maka g'ababaka basobole okwekeculirako ku nsimbi zino kuba bo bali bubi n'okusinga ababaka. COVID-19 mugenda musomesaako ki mu constituency? Olwedde buli muntu akimanyi ensonga lwaki buli muntu ali waka. Ye bwe mukwata ssente ezo ne muzirya, naffe ku ssaawa eri tubalinze, ate kino tubawooninga. Tulina obusobozi obwesimba ku bifo byammwe. Pulezidenti Museveni yagamba tayagala nkuŋŋaana. 2 n'agamba tebasukka bantu 5. 3 olwaleero bafunye miliyoni 20 nti zakwebuuza ku bantu oba kusomesa bantu bulwadde. Agenda kusomesa ki Pulezidenti Museveni ky'atasomesezza? Bano eky'okubanga ne gye buli eno emmere egabibwa gavumenti tennabatuukako nakyo kibalese beemagaza nga beebuuza nti kati olwo emmere baani abagifuna? N'abagaba emmere bagenda basaba nnangamuntu, of which waliwo abantu nga ennangamuntu zaabwe zaagwa. Naye twabagumya ne tubanyonyola ne tubategeeza emmere essaawa yonna yonna ejja, naye amazima amatuufu tulindiridde emmere tetuuka. Abaana bakaaba, ffe abakulembeze tuli ku bunkenke buli ssaawa batuleetera abaana ku mawofiisi. N'ekyabakuumaddembe okubagombangamu obwala nga babalanga okusuusa mu ssaawa 8 ezaabasalirwa omukulembeze w'eggwanga nakyo basaba kikyusibwe. Singa batwongerayo kubanga naffe tusaba okutuusa ku bantu service. Kuba ababoda abasinga babeera mu Wakiso era obasangayo ku road block nga piki bazivuga okujula okubatta. Wabula ensonga endala ebobya bano omutwe kye kitongole ekya KCC okutandika okulamba siteegi mu kibuga nga bo abeeyita bannyini mulimu guno bali ku muggalo. Bw'oba oyagala okuteekateeka siteegi ezi zonna zonna mu Kampala, abakulembeze ba bodaboda weetuli, tuyite, tukwataganyize wamu. Bwe muba mwagala ogazetinga ekibuga ekituufu mulinde bannannyini mulimu bakomewo. Nze Robert Onyango wano mu Kampala.